The elected president of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, wetwogera kati ng'omukulembeze waffe, omukulembeze w'abantu, president w'eggwanga gabudde abasirina baffe abaisiraamu era nga muganda wange mukwano gwange twongera bajjukiza n'obategeeza nti president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bulamu mu bubaka bwe obw'enjawulo bwagenze okuba nga agamba abantu twongera bajjukiza n'obategeeza nti abasiraamu ate bayisiimye era basanyufu nnyo okwaniriza president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Twongera bajjukiza n'okubategeeza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwaleero nga tukuza Eid alina n'obubaka obulungi bwawadde baganda baffe abasiraamu era tusuubira nti obubaka buno bwanjawulo obulaba nga bwe butambulira ddala obulungi obutwalira ddala mu maaso. Twongera tambuliramu, twongera okuba ekyenjawulo, twongera okuba ab'enjawulo. Ange nga neegomba byalina nebaza Katonda nti essaawa zino byalina bye nali neegomba nabituukako ssebo nange ndi munnamateeka ate naye byali yeegomba bye nayina alhamdulillah yabituukako kati honorable. Ne mu kiseera ekyo nayina ttiimu yange yali akulembera ttiimu yange baali bamuyita Sempebwa, Meya Sempebwa oyo gw'olaba kati gwe kuba akafaananyi akulira ttiimu yange aleese Kyagulanyi ne muwada nga tebayinza kukolagana. Twebaza Omukama nti kati ssaawa zino bamukwano tetwasobola okuleeta ensonga enyiga abantu bonna mu kirowoozo kye twalina. Twajja n'ekirowoozo ekyokukyusa tuve mu byobufuzi tudde mu byobukulembeze. Ate si bukulembeze wabula kye tuyita servant leadership. Twajja n'omulamwa ogugamba nti abakulembeze balina kubeera bakozi, abantu ababalonda nga be baboosi baabwe, era nga babakulembeze balina okufuba nnyo okulaba nga bye bakola abantu babitegeera, abantu babigoberere era batambulire ku maanyi g'abantu. Katonda tuyambye, essaawa zino tetuli we twayagala kutuuka, naye alhamdulillah we twali si we tuli. Tufuba bufubi kubanga buli lunaku tuteeka ekigere ekimu maaso ga kinnaakyo. Baganda bange muzikirize mbayozeyoze olw'okusiiba. Ekisiibo kino kibadde kyanjawulo eri nze Sheikh nno nange nasiibako ennaku ezaasooka. Nzikiriza nkunyumizeeko nti ekisiibo kino nga tekinnatandika nyina mikwano gyange bangi nnyo neeteereddwa abasiraamu Sheikh. Banubiyaniri be batwaha bani ate wane mikwano gyange abatali basiraamu era bw'obalaba edi mutwe bw'avaayo kati osooka kulowooza nti musiraamu. So bwetyo bwe tutambula twagala nnyo baganda baffe abasiraamu nga bwe twagala ab'amadiini amalala. Era ekisiibo kino kuba nti mikwano gyaffe abasinga naddala abasinga mu makomera basiraamu. Sheikh tufunye obuzibu nti wano mu Uganda naddala ffe abatuyanira okuba nga tukyusa Uganda yaffe mu ddembe, abasiraamu ate bo bafuna obuzibu obw'enjawulo. Era mikwano gyaffe abasinga obungi abali mu makomera kati basiraamu. Balina omusango ogusooka ogw'okuwagira Kyagulanyi, balina omusango ogwokubiri ogw'okubeera abasiraamu. Era ekisibo nga kyenatera okutandika twagenda okukyalira ku muganda waffe eyasibwa mukomera kati myaka gisukka 4 babasiba 221 nga gwakatandika. Makete Yasiini, Sharifu Kalanzi, Umaru Kato n'abalala bangi bali mu 10. Naye babasiba nga babayisa mu kooti ey'amagye. Jjukira kimenya amateeka, kyali kimenya amateeka ne kakimenya amateeka okusiba omuntu nga kwese kooti ey'amagye nga si munnamagye. Ne babasiba twebaza Katonda ne bannamateeka baffe nti balwana ekooti ensukkulumu newankubadde yeebuzaabuza okumala ebbanga yamala neesalawo nti kimenya amateeka okusiba omuntu oba okukozesa omuntu atali musiraamu mu kooti atali musirikale mu kooti ey'abasirikale. Era kooti neeragira bateebwe emyezi gyekulunguludde nga tebannateebwa. So muganda waffe Makete bwe yasalawo n'azira emmere nga Dr. Besigye bwe yali azza emmere.
ng'ayagala bamutwale bw'aba alina omusango bamuwozese gumusinge oba agusinge mu kooti ey'abantu ba bulijjo. Bwe baagaana muganda waffe n'azira emmere era nagendayo ne maama we ng'azza emmere ng'akoze anaatera okufa. Tetwalina okukola engeri gye yali saamu etuuse ate nga ffe abaakolako n'abasiraamu twayiga nti mu mwezi guno omutuukirivu lazima byosaba Katonda bituukiriza. Nagenda negayira machete n'agaana okulya naffe kwe kusiiba. Sheikh nange nasiibayo wiiki yange awo naye baaba abasiraamu kati mbawe ekitiibwa era nkakasa buli muntu asiiba ekisibo ne kiggwako mutuufu aba asaana mmedo era kituufu Katonda bw'empeera. Naye nafuna omukisa nti mu kisiibo omwo mwennyini machete yakkiriza n'addamu okulya emmere nange nenfuna. Naye era baŋŋamba nti ne woba osibyeko ofuna emikisa ate mukwano gwange n'agamba olunaku olwo olwa 27 olwo lwolubako empeera nnyingi ne ŋŋamba kati kanyindo olwo ne bwe naasiibayo lumu. So munzikirize embayozeeze okuyita mu kisibo kino ekitabadde kyangu. Tufunye okugezesebwa kungi. Honorable Mwada abanyumiriza bamukuba emigo mizibu nnyo lwakuba tababuulidde nti katono akaabe. Ekyo simanyi Honorable bali bwe babyogedde sinze. Twebaza Katonda nti okugezesebwa okwo kwonna kwonna lazima kwavaamu obuwanguzi. Mu kisibo kino mwe twalabira ettima, mu kisibo kino mwe twalabira n'obunnanfuusi. Kyanaku nti twalaba ne bannaffe abasiraamu abalanga bahajja bana bahajjati naye nga bavvoola omwezi guno omutukuvu ng'alimbira ddala oba ngakola ebyambyo ne mwezi guno gwennyini. Ne tusabe Katonda abasaasire kuba ffenna tetutuukiridde. Ne twebaza Katonda nti yatuwa ate ekirabo eky'amaanyi n'atuwa obuwanguzi n'atulaga nti bw'olemerako mu buntu bulamu mu bwesimbu mu mazima Katonda ayimirira naawe. Ne tupuluka emmundu emmamba ne zijja we balondera ne bakuba abantu kandideeti waffe ne bamukuba emigo bonna bonna ne babasiba bano. Naye era Katonda n'alaga nti yasinga amaanyi. Ekyo nno abalina okukkiriza okutono nkakasa okukkiriza okwo kweyongera ne bakakasa nti ddala mazima matuufu mutonzi waffe yakola ki yasalawo. Nja balekera akagambo kambaganda baffe abasiraamu munywerere ku ddiini yammwe. Naye ate ffe abakatoliki batuyigiriza nti okukkiriza okutaliiko bikolwa oba kufu. Simanyi eno basiraamu bwe bayigiriza naye ffe batuyigiriza nti okukkiriza tulina okuba n'okukkiriza naye okukkiriza tulina okuteekako ebikolwa. Nze maama wange yaŋŋambanga nti God can only do for you what he can do through you. Katonda ekyo kyagenda okukukolera agenda kiyisa mu ggwe. So weetereze, tereeza ebikolwa byo, tereeza empisa zo, tereeza emirimu gyo, tereeza buli kimu. Lazima obeere ng'oli kyano oba oli veso entuufu Katonda gy'asobola okuyisaamu ebyengera byo okubituusa ku ggwe ne ku bantu abakwetoolodde. Honorable Mwada kyogeddeko nange njagala okikkaatiriza nti katubasabe empisa zammwe zigale nga nnungi nga bwe zibadde mu kisiibo. Okukkiriza kwamwe kusigale nga kutuufu nga kunywevu nga bwe kubadde mu kisiibo. N'okusingira ddala baganda bange abasiraamu mwongere okutwegattako okulwanira enkyukakyuka, okulwanira obwenkanya, okulwanira eddembe, okulwanira dignity ekitiibwa kyo ng'omuntu. Bannaffe bangi ababaddekeyo ku CMI bakunyumiza nti otuuka ku CMI oyinza okulowooza muzigiti. Kuba eno gavumenti yeringa yakiteekawo nti ekifo ky'abasiraamu ekituufu mu ggwanga lino kirina kubeera mukomera ate nga si bwe kirina okubeera. Ndowooza nti twandibadde mu nsi ng'omuntu bamujajingira ku ki ky'ateeka ku mmeeza ye ng'omuntu ki ky'asobola okuteekawo okuyamba banne baafaanana ne baatafaanana. Ne kati bwe baa tebakupimidde ku nnyindo bakupimira ku lulimi lwo lw'oyogera nawa gy'ozaalibwa na ddiini gy'osoma. Sirowooza nti kyandibadde kituufu. Era Sheikh nyongero kitanya munange nti ffe tetuli bazzi ba misango, tetuli bakozi ba fujjo, tuli bavubuka abaaveeyo buli omu gy'amanyi obulungi. Katonda be yawa second chance naffe ne tusalawo obulamu bwaffe buno tubukozesa ate okukyusa obwa bannaffe abalala abatulabirako
abaali batulabirako nga tukyakuba ebidongo nga bamanyi nti okusiba empale eno wansi kyekyakabi, abaatulabirangako nga bamanyi nti enviri zo bwe zikoma eno kyekyakabi, abaatulabirangako nga bamanyi nti okunywa omwenge gwa tayipu eno kyekyakabi. Bongera otulabirako balabe nti okutuyanira enkyukakyuka eyamba gwe n'abaana bo n'abo abalala kyekituufu. Okutuyanira enzijanjaba ennungi eri buli muntu kyekituufu. Okuwa ekitiibwa buli muntu n'omulekera eddembe lye n'okubeera n'obwenkanya kyekituufu, kuba ensi gye tusaana okubeeramu. Tukuze, abaana baffe bagenda bakula, ebiseera byaffe eby'obuvubuka byonna byatuyitako. Nze Mwami Museveni yajja nga nyina emyaka 4. Abasinga wano ndowooza nga ne MP waffe mwali temuli bazaale. Olunaku lwaleero yeffe bataata, ffe bamaama, abaana baffe bakula. Tulina okumakinga sure tuteekawo Uganda eno egenda okweyagaza abaana baffe. Tulina okumakinga sure tutunuulira nti abasiraamu abaanaddako mu maaso banaaba balina confidence etambula n'entalabusi yaabwe nga tatunudde muntu yenna agenda muyita terrorist. Omusiraamu anaabeera mu Uganda singa bitambula bwe biti emyaka 2 ejijja 10 ejijja, anaaba akyasobola okusaala eswala 5, anaaba akyasobola okwetalanga ku muzikiti baleme muyita terrorist. Ebyo byonna bibyawo olwa biki bye tukola kati, olwa standards etteekawo kati, olwa biki bye tutulubanya kati. Temukkiriza kukozesebwa baganda bange. Kyangu nnyo okozesa okutiisatiisa ne bagamba gwe Muswahili tujja kukusiba bw'otokole kye twagala oba katukuwe ssente. Naye ssente basobola ozikuwa, naye tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda kuwa basiraamu bano beeyagale mu nsi nga tewali abasiba nti baterrorist. Tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda kuwa gutereze amasomero oba gutereze zino enguudo ezitulese wano. Teri muwendo gwa ssente gwe bagenda kuwa guteeke eddagala mu malwaliro, wabula okola ekituufu n'okulemera ku buli omu ku munne okola ekituufu. Kuba buli omu bw'akola ekituufu tujja kufuna kye bayita common good. Sheikh mba waggulu nga njogera ku nsonga eno. Sheikh otambuddeko mu mawanga gano, otambuddeko mu za America ne wa mu mawanga gano agakulaakulana. Tegakulaakulana kuba abakulembeze baayo balungi nnyo, gakulaakulana kuba abantu baayo balemerako nga abakulembeze tebasobola kukola bikyamu ng'abantu abo we bali. Ate gano amawanga galina enjawulo ku Uganda. Sheikh bw'obeera wano mu Uganda, bw'obeera eri mu mawanga eri, osobola okubeera omwavu nga toyinaamu yadde $2, naye omwavu bwo bukoma mu nnyumba gy'olimu. bw'ofuluma ebweru obeera mugagga nga Bill Gates, kuba enguudo ennungi naawe zibaziza okwotambulira. Bw'ofuna obuzibu obw'olwadde oba ofunye kabenje, amalwaliro amalungi mw'ogenda, amasomero amalungi weegali. Bw'ofuna obuzibu poliisi ejja kuyamba kyekimu n'ebitongole ebiramuzi. Kwegamba obwavu bwo bukoma mu nnyumba, naye bw'ofuluma obugagga bw'ensi yonna naawe obeera munnansi era oba owenkanankana n'omulala. Ekyenjawulo Sheikh wane waffe ne bw'obeera mugagga otya, obugagga bwo bukoma mu nnyumba yo. Kasita ofuluma wabweru obeera mwavu ng'oyo kansala ddumba. Ne bw'obeera ne benzi esinga okuba ey'ebbeeyi, erinnya ly'ovugiramu ojja kuvuga eddakiika 2 nga shooko zikutuse. Bw'ofuna aksidenti eddwaliro gye bajja okuteekamu bajja kusulawo ku semini. So tutuuyanira okukola kye bayita common good, nga bwenna oba oli wa ddiini ki, oba oli wa kikola ki, oba oli wa ggwanga ki, nga bwenna obyeyagaliramu ng'abalala bonna bonna. Uganda tulina okukkiriza nti tujja gituukako, kubanga mu gino emyaka gye tulimu ebiseera biri ku sayidi yaffe Sheikh. Amateeka gali ku sayidi yaffe, ate na Katonda ngeri gye mutuyigiriza nti abeera wamu n'abagumiikiriza, tabeerangako ku sayidi tabeerangako ku sayidi y'abalyazaamaanyi. So Katonda ali ku sayidi yaffe. Tulemereko, mukole ekituufu kye mulina okukola, muwagire abakulembeze abalungi nga temubasonsodde mu ggwanga oba ddiini. Katonda ajja tukulembera tutuuke. Nja mukakasa olunaku lumu Sheikh nga tufunye obulamu inshallah, nja kuyimirirako mu maaso g'okugamba Sheikh zaakugamba nga tuli eri nga tusibulukira mu State House. Muzikirize mbagalize Eid ennungi bassebo ne banyabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah